Entebbe no atemato echa yongedde okuleta obuzibu wakati wa taata n'omutabani omukulu jeno Muhoozi Kainerugaba oluvannyuma olw'okweteeka mu ddene n'addayo ewaka n'ababaka ab'enjawulo oba baministers ne boolekera e Rwakitula atemato gye basisinkanye omukulu jeno Yoweri Kaguta Museveni mu mitingi ey'enjawulo mu mbeera eyo mitingi eno ebyama ebivuddeyo okusinziira ate ku Tibuhaburwa bye yagambye mutabani we kwe kubanga yamulabudde okubanga aba MKM bamuyita generational leader oba omukulembeze owa generations ez'enjawulo Tibuhaburwa yamugambye nti ekituufu kiri nti tonnabeerako mukulembeze olw'ensonga nti okuyita ekintu ekyo ate nga nkyali mulamu kiba kimenyera ddala amateeka kiba kiraga nti ate gwe atannafuna buyinza ofuuka otya ate generational leader ebintu ng'ebyo biba tebikola mu si ya feno ya politics owaddala Tibuhaburwa yavuddeyo era n'abakushoninga n'abagamba nti ekituufu kiri nti bye muba muyinosa okutambuza kwe kubanga ate muteekawo embeera ey'okufunza abavubuka naddala bonna abali mu kibiina kya NUP basobole okubanga beegatta ku mugendo guno era Tibuhaburwa mu bintu ebimu bye yagaanye okola kwe kubanga awummuza mutabani we ate okumuggya mu magye official olw'ensonga nti ebbaluwa yagiina naye ate akyagaanye omuwummuza ekitegeeza nti naye ng'omuntu alabika akyayina byakyetegereza osanga naye ayinza okwagala okomawo ku ballot paper mu 2026 olwo afafagane buto mu kalulu kyovalaba nti akyagaanye okuwa omukulu Muhoozi omwagaanya okwetaaya mu nsonga zino ez'ebyobufuzi kubanga akyali mu magye abatakkiriza zibwa kwesimbawo ndowooza obulira byonna bali eyo abakulu babipulaninga naye nga kimu bibiri nga boogera ku bavubuka abannupu olw'ensonga nti bo balowooza nti Muhoozi ono ne MK Movement bagenda kubanga ate bawamba oba beddiza beddiza abavubuka bonna abawagira ekibiina kya nnupu mu nsonga ez'okubanga ate babatega obutego obw'enjawulo omuli abamu obasubiza obbawa emirimu abamu omuli okuba making sure nti ababako bye babakolera ebyobuliwo basobole okubajja ku mukulu Bobi Wine. Tulinze tulabe ensonga zaabwe gye zinaggwera naye tewerabira nti wabaawo n'amaanyi g'abantu PROJOURN Media.